been asking, what are your thoughts about what is going on in Kenya? Now, across our border, the young men and women in Kenya have, as we have seen, captured our imagination and the imagination of the continent and the world by standing up strongly, peaceful and unarmed to resist a bill that would put another financial burden on their shoulders. United by a common desire for a future that works for them, Kenya's young generation, the Gen Z, marched with determination to Parliament and then into Parliament, as you saw them. They were able to voice their disapproval, and after a short while, the government in Kenya withdrew that bill. That was a win for people power. That was a win for the young people in Kenya. And indeed, it should be a win for the continent. We want to pay tribute to the young lives that were lost. We salute them, but we want to assure them that that was not in vain. They stood up and they were seen. And I hope it speaks to all of us that if you don't speak out, nobody is going to hear you. If you don't stand up, nobody is going to see you. So we salute you, the young people of Kenya, for standing up and for speaking up. Embere bade Kenya mbade mujiwulira mbade mujiraba banji kubana fe gaba tugamba banange ekire Kenya chituka diwano echo nange chimbabuza mukola di eche Kenya bantu mwe abavubuka abe Kenya ngatebe yaudemu ngabali tribeless bali religionless bali partyless. Sigama nti eno kabire eno beno, sigama nti chino chivina chino bachino, sigama nti eno dine eno beno. Neba situkiramu, neba gamba echimala chimala. Neba luani ya embera yabwe, neba imirida wamu. Neba wangula. Echo, saba chitujuki ze fena. Ti bobato yogede, tele agenda kuhulira. Bobato imiride, tele agenda kulaba. Muze mbiraba, abe Kenya baine nsonga ntono nyo okuyimiri okusingire okusinzira kuzaffe. Abasawo bavayo ne bayimirira bokka. Newankubadde embeera y'abasawo bwebeera embi, embeera ya buli munnansi ebeera mbi. Abasuubuzi bwe bavayo bayimirira bokka. Newankubadde embeera y'abasuubuzi bwebeera mbi, embeera ya buli munnansi ebeera mbi. Bawamba abantu baffe. Abamu ne bavayo ne bayimirira, abalala ne basigalayo. Naye ate batandika okuwamba abantu, bajja kuwamba buli omu, nabagambye nti RCC eryasinga okwolereza ekiwamba bantu, naye bawambye muwambe. So njagala okubajjukiza bannayuganda bannange, tewali agenda kikola, tewali politician agenda kuvaayo bataasa okuggyako mmwe kennyini. Tewali munaddiini agenda kuvaayo bataasa oba mukulembeze nnono oba muntu yenna agenda kuvaayo bataasa okuggyako mmwe kennyini. So mwe abavubuka abe Uganda enensi yammwe. Mwina okuyimirira nga mwe namwe abakulembeze. Obukulembeze kitegeeza kukulembera. Okulembedde abantu naye obatwala wa. Gy'obatwala gy'oyagala okugenda. Gy'obatwala weesiimisa. Zize nga kibagamba nti bwe mutakulembere bantu bajja kwekulembera. Ate baneekulembera bayinza n'obbagaana okubagoberera. So mukisobola. Abe Kenya kye bakoze mukisobola. Kasitamu sakimu. Kasitamu manya nti tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda kuwa amalwaliro gaterere. Tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda kuwa amasomero gaterere. Wabula singa fenna tuyimirira wamu ne biterera kijja kuyamba fenna. Eyo y'engeri yokka ekyusa embeera. Kuyimirirawo, kwekalakaasa. Ekigambo kwekalakaasa bazze bakibagamba bagezaako kibajjamu. Mwekalakaase. Bwe muli bate mwekyanze tewali kye bagenda baweerera ku source. So you must rise up and stand. Temukkirizanga muntu yenna bawula mawanga. Kuba embeera eyo buli wetuuka Museveni abaddenga nnyo smart ng'ajjayo kaadi ya tribe ng'agamba gwe oli wa kabira eno nawe oli wa kabira eno ate nammwe gaba bawula bwe batyo. Nga jayo kadi yeddiini. Bwe kigaana ng'afuna abamu ku mmwe ng'abagula. Muzze mubalaba. Ng'agula abamu ku mmwe basobole okuba divertinga. Agenza ayingira mu buli organization. Kebera eddiini.
Aba ingiramu na wakora mwechi wai. Mwemulibe jindi, nemwemulibe jindi. Obamuliba siramu, aba ingiramu zembidaba. Obamuliba katulichi, aba ingiramu na abalwana ganya. Obamuliba lokole, aba ingiramu omukono gwe gulibuli wamu. Techiko mao, genda mbukulembeze kawele mbukulembeze wanono. Iraba ingiramu. Na aba ula, buliomu na mfuna kechi wai. Kastaba sulida senti. Ebibina muzembidaba, biona. Buli wamu aina wababe bayinza obuteerangirira nti bakozi be n'embeera mbalaba mbona era kiba kibalaga ani gwe bakola ki gwe bakolera so njagala okubajjukiza bannayuganda bannange nti you must not leave your plight to only the politicians. The politicians will lead you when they know where you want to go. If you don't know where you want to go, they will mislead you. Kenya etuwade example. Echibade Kenya musobola ochikola. Temwe unyalua chiba deploying za majewa no unaona. Kumanga batia. Nekati ataka ntua batia. Mumuga nyobaka angamu. So, ziramu okubajukiza. Ntijisobo kera dala. Temu tulinda. Nedda. Museveni cheyakola. Akwata abakulembeze. Na gamba katuwenkela kumacha ne netolori wacha agulanyi, ne waba kulembeza abalala, mbachi remeseza. Kakati, this is the time to change that. This is the time to change that. Ne waba wansibye mwe mugende murumbe. Ne waba nzise mwe mugende murumbe. We must have that mentality. You must know that each of you can be a leader and lead. Your generation needs you. Nobody is going to help you. No, solution is not coming from anywhere but from yourselves. Remember that. Hi everyone, my name is Anita, manager Palm Hotel. We are located opposite Mukwano Mall along Rashid Kamis Road. You can get to us through the numbers on the screen. We have very affordable accommodation, free internet, DSTV, and more. Other offers. You can follow us on all our social media platforms. We are Palm Hotel.